Okay, praise God, the family. You are all very welcome. You are all very welcome to today's Zoom session. Actually, we are going to have even Holy Communion, and we are blessed that our spiritual father is already on the call. I don't want to waste time. I just want to welcome him right away to take us through. So, Pastor Fred, you are very welcome. Mukama febazibwe. Wabajeri ogamba nti amina. Amina. Amen. Amen. It is such a blessing to be communicating via this platform. Nebaza Katonda atukumye atuyisizza mu mbeera gye tuyiseemu ate atukumye nga tuli balamu. Ekyamazima kiri nti I'm praying for you all and I'm believing that whatever you have faced in the negative, essala yange eri nti Katonda ebikunyize abifuula ekituuti okukolera obujulizi. Nebaza Katonda bamwe mwenna abasaba nga musabira obuweereza nga mutusabira nga muwagira obuweereza mu by'ensimbi mwenna abaweereza Mukama wenye omukisa mu linnya lya Yesu. Twebaza Katonda olwa Operation Philip egenda maaso. Mbadde mba obujulizi abantu bangi abalokosi abantu bangi abasumuluddwa abantu bangi abawonyezeddwa okuva ku lunaku lwa Operation Philip ye-extendinze bali Kalule. Njogeddeko nabo olunaku lwa leero nga batandise bulungi era enjiri ekyakwajja egenda maaso. Tukyebaliza Katonda mwenna abasabye namwe abataddemu ensimbi Katonda abajjukire. Buli muntu yenna alokoka saidi ye Kalule Mukama akome kubatana bakuloka mu family ye wammwe mu linnya lya Yesu. Nzikiriza Katonda nti bwe tunaamaliriza Kalule bwe bajja gye twagala okulumba mu linnya lya Mukama Katonda ayinza byonna. So twongere okubeera mu kusaba n'okusaba Katonda atugabirire enjiri tejja kukoma. Enjiri yaffe ya social media ekyagenda maaso buli wiiki, enjiri ya TV egenda maaso ku station buli wiiki. Tufunye omukisa weeks eziyise okubeera hosted ne Excel TV. Tubadde nga buli lwakusatu nga tubuulira enjiri era obujulizi bwe. Twebaza Katonda olw'omulimu gwakola. Mwongere okusaba tumanyi Katonda agenda kwongera okutuyamba mu linnya lya Yesu. Katusabe nga bwe tuli. Katonda ayinza byonna twebaza ekisa kyo Mukama kye kituwoniridde. Twogera nga Paul bwe yayogera nti ndi kyendi olw'ekisa kya Katonda. That's what I believe, that whoever is on this platform right now bali ekyo kye bali lwa kisa kyo. Tuyambe ayi Katonda ayinza byonna otusonyiwe wonna we tubeeredde independent of you. We ask for forgiveness, my Father, in ways that we have not depended on you as we should or ought. Forgive us, my Father, and help us to learn to trust you and to totally depend on you. Era nsaba Katonda ayinza byonna nti akaseera ke tulina mu service yaffe eno n'okusembera, leka Mukama tuwulye eddoboozi lyo. Mukama nsaba abalwadde bawonyezebwe, ababadde baweddemu essuubi likomewo, okomyewo essanyu n'enseko ku mimwa gy'abaana ba Katonda atakyuka. Weebale Katonda ow'ekisa kuba Mukama manyi nti okoze mu linnya erisinga amannya gonna Yesu Kristo omwana wa Katonda. Amiina. Amen. Mukama abampeere nnyo omukisa nga tugenda mu maaso. Kaakati olunaku lwa leero njagala tugende mu maaso mu ddakiika ze tulina nga twogera ku principles of divine assistance. Nga twogera ku nnono ez'okuyingira mu buyambi oba mu kuyambibwa okuva eri Katonda. Ekyamazima kiri nti we are all needy people. Simanyi mbeera ki gy'oyitamu oba wawooli, but all of us, we were created as needy people. Why? Because God wants us to always need him. Kati olw'obeera mu mbeera yonna ng'olowooza nti teweetaaga Katonda, olwo you've made yourself your own God. Naye ffenna twatondebwa to be needy, to always need God on our side. Now, being needy
is not a problem because it doesn't matter who you are, it doesn't matter where you are. But your neediness, your need, ekyetaago ky'olina oba kya nsimbi oba kya bufumbo oba kya kusoma oba kya buweereza, it doesn't matter how big or small that need is, but your need becomes a blessing in your life when it draws you to God. Ekyetaago kyonna ky'olina kigenda kufuuka omukisa singa tokiganya kukwawula na Katonda kukunafuya mu kusaba naye ne kikufuukira a motivation okweta maaso ga Katonda, then that need becomes a blessing. Sinsonga kinene kyenkanawa oba kitono kyenkanawa. Ekyamazima kiri nti life can beat anyone down. Obulamu bwe tutambuliramu, one simple text sent to you, one phone call that you receive in a moment can change your entire life. Ka text kamubwe kati oba one phone call can change everything about your future. Olase okukubira esimu n'agamba nti owaayi wategedde nti company a good day. That's going to change your tomorrow. Oba omuntu abadde akuwagira abadde akusupporting abadde sponsor wo nti ye bamuziise jjo. I mean, one small text, one phone call can change your entire life. And that's why we must always need God. Kakati kwali mu service olunaku lwa leero, I don't know whether you're ever oba wali owuliddeko ng'ozitoowereddwa oba wali owuliddeko nga tomanyi olunaku lwa nkya lugenda kufaanana lutya. Naye ekyamazima kiri nti we all get disappointed, we all get hurts. Omuntu n'owulira nga omutima gumenyese, oyiyiddwa, bakuyiye oba weeyiye, n'owulira nga life is meaningless. Kati si nsonga gwani embeera ffenna etutomera. Olowooza ku bantu nga Eriya oba omanyi essolo ya Eriya bwe yali yakamala okuyita omuliro, eggwanga lyonna alizizza eri Katonda. With one prayer, Lord send down the fire came, the whole nation bowed before God. Following chapter, mukyala wa Akabu n'agamba Eriya nti bunaakerera enkya ng'omutwe gwo nguggyeko, bwe naba siguggyeko kidde eri gye ndi. Osoma essula ey'okumin'omwenda eya bassekabaka ekisooka babigamba nti Eriya n'alyoka adduka emisinde n'agamba Katonda, my life is useless. He made a prayer, Lord, kill me. Now that is a prophet of fire. Yagamba nti Katonda nzita, obulamu bwange tebukyangasa. So life can beat anyone down. Ate obulamu ebintu tebitutabukira lwa kubanga tuvudde Katonda. Just because we are people of flesh and blood, ne Yesu Kristo mwennyini ku kyeggula ekyasembayo bamaze okulya, Abayuda amaze okugenda okumulyamu olukwe, Bayibuli egamba nti Yesu n'agamba abayigirizwa be nti I'm distressed. Yesu omwana wa Katonda who sin n'agamba nti omutima gwe mpulira ngunyigirizibwa. And then n'abaleka we baali n'agenda in the garden of Gethsemane, Bayibuli egamba nti n'agwa wansi n'atandika okukoowoola Katonda. And that is the Son of God. In the natural, life beat him down kubanga yali amanyi kikyagenda okusisinkana. So my point here is, it doesn't matter what you and I are going through. Buli muntu yenna alina story. I have my own story of my experience for almost the last 2 years. When COVID set in, it changed everything. Naye njagala okugamba nti waliwo Katonda obuddukiro bw'alina eri obulamu bwaffe. Divine assistance is available. Leero njagala okwogera ku kigambo kya the trust model of prayer. Ekigambo kino trust, T-R-U-S-T, trust mode of prayer. Letter T is for thanksgiving. Sinsonga embeera gy'oyitamu efaanagana etya. Sinsonga oli mu mbeera ng'olabanga watali ssuubi. We must learn to be thankful to God. Katwebaze Katonda. Oba ebintu bikyuse olwa COVID-19, oba ebintu bikyuse mu bufumbo bwo, oba bikyuse mu byensimbi, oba bikyuse mu birooto bye walina 2019,
2010, now 2021. Let us always be thankful. Bible chegamba mu Zaburi 13 Daudi agamba nti bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Tendereza Mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nze. N'akiddamu, tendereza Mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nze. So tuyige ennono ey'okwebazanga Katonda si nsonga embi gye tulimu efaanagana etya. Kati Dawudi ng'awandiika Zaburi 13 Bible egamba nti omusajja n'omutima gwa Katonda is a man after God's own heart. Ne Dawudi bwe nsoma ng'ayogera n'emmeeme ye, kiba kitegeeza nti possibility weeri okuyita mu mbeera ne weerabira ebirungi bya Katonda. So let us always rehearse what God has done for us wakati mu buli katyabaga konna oba embeera nnungi oba mbi gye tuyitamu. So trust or thanksgiving is very, very important. Letter R is for revelation. Olengenda okusimba amakanda olunaku lwa leero ku kigambo kya revelation. Of course, letter U, it is for unburden yourself. Yesu yagamba nti mujje gye nimwe mwenna abazitoowereddwa. So Yesu akimanyi nti ffenna tusobola okuzitoowererwa. So unburden yourself. Ebyagaanyi byagaanyi, eyagaanyi yagaanye. Okay, buli lunaku lulina emitawaana gyalwo. Ate si mitawaana gyokka naye buli lunaku lulina blessings zaalwo. So unburden yourself. Tuleme okukkiriza embeera okutuwamba. Let us not think like we are victims. You are not a victim. Simanyi ekibi oyitamu naye you are not a victim. Olw'okuba nti oli mu Kristo eyawangula amagombe. You are a victor. Katulowoozanga muwanguzi. Oleme kulowoozanga omuwangule. Mukama Katonda waffe bazibwe. So if it's thanksgiving, it is revelation, unburden yourself. Then letter S is surrender. Kyonna Katonda kyakugambye okukola, just surrender. Sometimes ebintu birabika ng'ekisirusiru naye Katonda banga ayogedde nga you want divine assistance, you simply have to surrender. Sometimes you have to surrender your reputation. Banangamba ki, bananjogerako ki, you have to surrender. Kubanga after all, obanga oli mulokole, what matters the most is God's opinion of you, not your opinion of yourself. Si bye weerowoozaako, bye bakulowoozaako, ne Katonda kyakulowoozaako. Then of course letter T, that is trusting God in every circumstance. Kanyagala ku dwelling ku kigambo kya revelation. Revelation. Revelation, Nandi said, it is the disclosure of what has been unknown. Okubikulirwa, well, in English, you might get a disclosure of what was unknown. Katugamba obadde oli mu theater nga waliwo stage, waliwo olutimbe, bwe basuka olutimbe ne balugyawo, then you are able to see what was behind the scene. Now that could be like revelation. Kakati Katonda bw'atyo bulijjo bw'akozenga. God is a God of revelation. Ekyamazima kiri nti tosobola kumanya Katonda nga tofunye kubikulirwa. Katonda tebamusomesa. No one can teach you God. Well, I may teach you about God, but until you get your personal revelation of who God is, you cannot know God. Yosigolwa ki mu Matayo 16. Yesu yabuuza abayigirizwa be, ti abantu eyo bampitaani? Naga nti abamu bakuyita Yeremiya, bakuyita Nabbi Eriya, bakuyita Nabbi. So that shows you how limited people are in their knowledge of God. Ono mwana wa Katonda naye abamulaba bamuyita Eriya, bamuyita Jeremiah. Yesu yababuuza ati naye mmwe mumpitaani? Okay, that's where revelation comes in. Peter n'agamba nti gwe mwana wa Katonda, gwe mulokozi, gwe mwana wa Katonda. Yesu n'agamba nti omubiri n'omusaayi tebukubikulidde kino, naye Kitange ali mu ggulu yakubikulidde ky'oyogedde. Awo Yesu ayogera n'agamba nti upon this rock, ku lwazi luno, olwazi lwayogerako si ye Peetero, but upon the rock of revelation, kukubikulwa kuno kofunye nti nze mwana wa Katonda ejo okumula ebibi by'ensi, kwe ngenda okuzimba ekkanisa yange. So revelation is the foundation upon which we must be built. Mukama Katonda affe baziwe. Kankusomera ekyawandiikibwa
nga nkijja mu Bakolinsi ekisooka essula ya 2. If you're a Bible reader, you know this scripture. But 1 Corinthians chapter 2, Bakolinsi ekisooka essula 2:9 agamba nti naye kyawandiikibwa eri ssolo kye litannaba kulaba, okutu kye kutannaba kuwulira, ekitannaba kuyingira mu mutima gwo, ebyo Katonda byategekedde abo abamwagala. Ekitegeeza nti once I take the responsibility of loving God, I will have access to what he has prepared for me. Kati buli kino mukoma bali mu service eno waliwo ebintu kati byakuteekerateekera mu season eno gye tulabanga enzibu. If you love God, Katonda alina ebintu byakuteekerateekera mu season eno enzibu, by'otannalaba, by'otannawulirako, by'otalotanganako. Akanyina k'ekumi kagamba but God has revealed them to us. Naye Katonda bitubikulidde okuyita mu mwoyo we. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. Kubanga omwoyo wa Mukama yanoonyereza ebintu byonna, ebintu ebyebuziba ebya Katonda. So njagala kuzza amanyi mu service eno, mukwano gwange ali mu service, nti waliwo ebintu kandi byakuteekerateekera nga byo bya season eno ya lockdown. Yakimanyi kigenda kubeerawo n'abaana ebintu byakuteekerateekera, naye bino si by'abantu bonna, byabo abaagala Katonda. Y'ensonga lwaki olema okuganya embeera yonna okuleetera questioning God's love. Does God love me? If he does love me, why is this happening to me? Ekintu kyonna ekiquestioning okwagala kwa Katonda mu bulamu bwo, that is your greatest enemy. Kubanga it's trying to distract you from what God has prepared for you. So revelation is the disclosure of what was unknown. Buli kinomu kuffe tulina limitation. Eri ebintu bingi ebigenda okubaako by'otamanyi. Bw'obanga olina abaana mu nnyumba y'akaseera kano, otunira omwana eyo kikyolaba. We have faith. We are believing God for great things for them. Naye the details of everything about our children, about you, Katonda byonna kiringa bwebera ku screen. Everything is open and naked before him. Kakati ebintu ebi nsaba Katonda ebintu biringa bitamibadde okusabira olunaku lwaleero betugenda okuyitamu. Katonda akuwe omwoyo w'okubikulirwa. Katonda akuwe omwoyo w'amagezi. Esaala Pawulo yagisabira ekkanisa y'Abaefeso. Esaala gyensabira abooluganda mwenna abali mu service eno. Ephesians chapter 1 from verse 17 to verse 19. Nsaba Katonda akuwe omwoyo w'amagezi. Nsaba Katonda akuwe omwoyo w'okubikulirwa. That has been my prayer all throughout today for you. Mukama waffe bazibwe. Kakati I want to pick up a person in the Bible. Nga mujja mu 2 Kings chapter 3. 2 Kings chapter 3. I may even just refer to that text. Kubanga oba musoma Bible okimanyi oba oli osomyewoko. Kakati mu bassekabaka ekyokubiri essuula ya 3. Njagala tubeeko amasomo ge tuyiga ku musajja gwe bayita Elisa. Because the purpose of revelation, number one, it is to comfort us. Katonda atuwa okubikulirwa okutubeesabeesa. Ekyokubiri, it is to uplift us. Buli kinomu kufolo moment zotuukamu n'olyanga you are really down. Ate eri abantu nga bati basobola kukikweka, bw'omukubira essimu ogenda okulyanga ayogeranga ekimotoka ekiweddemu amafuta bugamanga owulya bulizi gy'obeozi n'omanya nti olabika this person is down. So the purpose of revelation is to uplift us. The third purpose for revelation is to inform us, because all of us are limited. Which no mukuffe tukugirwa mu byetumanyi. Naye okubikula bwe kujja okutuyigiza bye tutamanyi. The other thing, the purpose of revelation, it is to restrain us. Kwe kutukugira obutakola bye twandyagadde okukola. Mwena mujjukira Balamu yagenda okukolimira Abayisirayiri, baali bamupangise, yalina by'omupangise.
kabaka Baraka mupangisiza ajja akolimire Katonda byawo omukisa ne bwatula ku ndogoyi ye bw'obanga manye yawandiikibwa Bayibuli egamba nti endogoyi ne yeebaka wansi nabbi n'alyoka ajjayo omuggo n'akuba endogoyi n'emugamba nti ssebo nali nkujeemeddeko ndogoyi eyogera naye kati olw'okuba nti nabbi yali muzibe ate ekigenze ewala n'alyoka agamba endogoyi nti ate singa mbadde n'ekisa n'ekijambiya mbadde nkuggyako omutwe ekyamazima kyandibadde nti nze olwandiwulidde endogoyi ng'eyogera bw'eti sikujeemerangako yo kenyini nandibuuseeko n'enfumuka emisiri n'enzira yeeka naye yagiddamu ng'ayogera ne muntu munne. That's how blind some people can become. Bayibuli egamba nti bw'agikuba n'egolokoka n'eryokwemisa ku kisenge n'emubyabyattaza ekigere. Now he's going through pain kubanga ate endogoyi yeefunye okubikkulirwa nabbi tafunye kubikkulirwa ne Bayibuli egamba nti Mukama yakulawo amaaso ge nabbi n'alyoka alaba malayika ng'akutte ekitala ayimiridde mu maaso gaabwe. So this prophet, so-called prophet Balaam, was given a revelation to restrain him from doing what he was going to do. But all the same, he went. The purpose of revelation, it is to confirm. Ebintu bingi Mukama byayogedde naawe. Naye emirundi egisinga tubaamu akatomasi kali kati oluusi Katonda atuleetera okubikkulirwa obanga kuzze gye tuli oba omuntu n'ava somewhere n'ayogera ekigambo ne kikonfaminga osanga kyobadde odawutinga. Mukama Katonda waffe yeebazibwe. And also the purpose of revelation is to motivate us. Kubanga oluusi ebintu bingi Mukama atugamba okukola ne tutya ne Mukama atuwa okubikkulirwa, it can motivate us. So kati bw'otunuulira mu ndagaano empya n'endagaano enkadde ojja kulaba nti okubikkulirwa kwe kwazimba oba kwe kuzze kuzimba obwakabaka bwa Katonda, both in the Old and in the New Testament. Tetwanditegedde Dawudi yaani singa nabbi Samwiri teyafuna kubikkulirwa. Mukimanyi Bayibuli egamba nti nabbi Samwiri yali yamula ekiro kyonna nga akaabirira Katonda olwakabaka Sawulo yali ajeemye. Samwiri ekisooka 16. Mukama gye bamugamba nti onookomyawo okukaaba gye ndi. N'amugamba nti kwata amafuta genda mu nnyumba ya Yese eriyo omuvubuka gw'ogenda okufukako amafuta alina omutima ng'ogwange. It was by revelation that David was found. Mukama yaleeta okubikkulirwa eri nabbi Samwiri bw'atyo bw'azuula Dawudi, a rejected young boy in Jesse's family. So essala yange eri nti tuyaayaanire okufuna okubikkulirwa okuva eri Katonda. That is a key to living a significant life. Mukama Katonda waffe bazibwe. Okimanyi bulungi nga tunaba na kusoma njagala tusome. God began his relationship with man in the Garden of Eden. Katonda yatandika enkolagana ye n'omuntu mu lusuku olwa Eden ng'amaze okuba okutonda. Babigamba nti buli kawungeezi Katonda yajjanga just to have fellowship with man. But when another voice interfered with Adam was exiled. Yali alina kugobwa mu lusuku. And from that point in time, omuntu yatandika okuva in the land of blessing into a land of curses. Awe entabo we yava. Ogenda okutuuka mu lubereberye essula ya 6, Bayibuli egamba nti Katonda yatunula emitima gy'abantu. Everyone was corrupt. Everyone. Ne waliwo omusajja Bayibuli gweyogerako nti yafuna ekisa mu maaso ga Katonda bamuyita Noah. And through revelation or instruction, Mukama n'agamba Noah zimba eryato. Ffenna tubimanya ebyo. Noah teyayiiya buyiiya nti kanzimba eryato. Mukama yamugamba amataba gagenda kujja. People are corrupt. Build yourself an ark. We all know, or we know all these stories. Kati bw'ogenda mu lubereberye essula ya 8 okuva Kanyika 20 paka 22. Now the flood is over. Noah avudde mu lyato, kyeyasookerako Noah ng'avudde mu lyato kwe kuzimba ekyoto ng'olutaali. N'alyoka asaddaaka mu maaso ga Mukama. Bayibuli egamba nti Mukama n'awulira evvumbe eryava ku kyoto n'ayogera ne Noah nti okuva n'olunaku lwa leero sigenda kuddayo kusaanyaawo nsi nga nkozesa amataba. So revelation to me is the source of hope. It is the source of confidence. It gives me direction in life. Kakati katusome
Bassekabaka ekyokubiri njagala tusome akanyiriri kambe ku kamwenda agambye nti olwo bakabaka so the king of Israel went with the king of Judah and the king of Edom, and they marched on that roundabout route 7 days, and there was no water for the army nor for the animals that followed them. Mukama Katonda ffe baziwe. Bakabaka bali basatu omanya olugero basatu bagenze kukuba kabaka omu. In the natural ekyandibadde kyangu nnyo wakabaka busatu kugenda ku lubagano bwakabaka bwa mulundi gumu tugenda kulwana maybe essaawa emu yokka tumubonereze tumuggyemu ettumba kubanga ajeemye okuba omusolo kigenda kutubeera kyangu naye kati batuse masaŋŋanzira bali ku roundabout beetooloola amazzi tewali kakati oyinza okubanga oli eyo obulamu bw'obulabanga obuli ku masaŋŋanzira. You do not know what to do. You don't know what to decide. And all of us have been there. Naye Katonda tasobola kuganya baana be permanently to live a disadvantaged life. Ekyo Mukama tasobola kukikola. Kati kabaka ono mutabani wa Akabu, mukimanyi nti Ahab was the worst king of all Israel, the most wicked. Kakati afudde mutabani we yaliwo yalidinga ekikoosi kino. And mutabani wa Akabu n'agamba nti bannange mwategedde Katonda yatuleese wano atutte. Now, many people come to such a conclusion kubanga tebalowooza nti Katonda ajjudde ekisa. Nali bagamba ku mulundi guli nti when the hand of God brings judgment because of our disobedience, nti omukono gwa Katonda ogumu bwe guleeta okubonerezebwa olw'obujeemu bwaffe, his second hand offers grace and mercy. Y'enkola ya Katonda, omukono ogumu gubonereza, mukono ogumu gweta kusaasirwa. Y'ensonga lwaki you must not judge a person permanently. Kubanga omuntu yabadde omutemu olunaku lwa jjo, olunaku wairwa osobola okumusikana nga yamenyesedde amaaso ga Mukama, Mukama amufuseeko n'amafuta okukyusa omulembe omulamba. Mukama Katonda ffe bazibe. So akati Bayibuli egamba nti kabaka Yekosafaati n'agamba nti naye tewaliwo nnabbi mu Isirayiri tugende tumwebuuzeeko. And that should always be our attitude. Ekitegeeza nti kabaka Yekosafaati is not agreeing. Okay, amanyi nti he has made an evil alliance. Yekosafaati musajja mutuukirivu teyandibadde mu kisinde kya Akabu amusinza ebifaananyi, naye era amanyi nti Katonda wa kisa. Kati agamba nti tewaliwo nnabbi yenna tumwebuuzeeko ekigambo kya Mukama. Akati awo kyava bamugamba nti waliwo Erisa, nti Erisa yafukiriranga Eriya amazzi mu ngalo ng'agenda okulya emmere. Now Elisha became prominent because he served Elijah. Kakati simanyi bameka kumu abagala okubeera abagala okumanyibwako ekintu ekyo nga bagamba nti oyani nti muwala afukirira omusumba agenda okulya afukirira omusumba amazzi mu ngalo agenda okulya emmere. But that's how Elisha became Elisha. For over 10 years he is serving a man of God, kumufukirira amazzi mu ngalo ng'agenda kulya emmere. That's how I believe it came as a revelation to Elisha. Nti gyennaakoma okukakkana wansi omukono gw'omusajja wa Katonda, Mukama gy'agenda okukoma okunyusa. Mukama Katonda affe bazibwe. Kakati kanjogera ekigambo bwe kiti. Bayibuli yennyini egamba nti without vision people perish. Nzivunira endala egamba nti without revelation people cast off restraint. Awatali kubikkulirwa abantu babeera bagayaavu. Tebajja kwagala kukola, tebajja kwagala kusaba, tebajja kwagala kusiiba, tebajja kwagala kugaba, kubanga there is no revelation. So life is meaningless without revelation. You become lazy, you become prayerless, you become bitter because you don't have a revelation. To have continuous revelation, okuba n'okubikkulirwa okutasalako oba okwa buli kiseera, we need commitment. Twetaaga okuba ne commitment. Ekyokubiri, twetaaga okuba nga tuli consistent. Omuntu yenna asobola okugamba nti nja kusaba olunaku lwonna, n'asaba olunaku lwonna ne lugwako, n'ayisa weeks 2 nga tasabye. Nja kusiiba wiiki eno n'asiibamu ennaku 2, n'ayisa emyezi 6 nga tasiibye. But we have to be committed and consistent. Elisa was a man of revelation. He was committed and consistent mu kuweereza omusajja wa Katonda.
Mukama waffe bazibwe. Ekyokubiri ku musajja gwe bayita Elisa, Elisha was a man of ridiculous faith. Mwena mukimanyi nti Eliya bwe yamuteekako omunagiro gwe, Bayibuli egamba nti Elisa n'amugamba nti ssebo kamale okusibula bazadde bange. Bayibuli egamba nti n'addayo n'akwata ente zonna ze yali alimisa, n'azisala, n'azifumba, n'agabula ekyalo, n'atandika okutambula ne Elisa. What does that reveal? He is a man of sacrifice. Ebintu bino ebyandibadde bimuuza mu bulamu obw'emabega yaleka abisaanyizaawo byonna. Oluusi tugamba Mukama nfuula nga Elisa, naye nga the footsteps of Elisha, though they are doable, they are still a challenge in the lives of many of us. Mukama Katonda waffe azibwe. Ogenda ku Gideoni fena tukimanyi yali musajja nga yeekwese, babadde mu bizibu emyaka 7 miramba, naye after having an encounter nga malayika amaze okumukyalira muyisa mighty man of valor, kakati Mukama amugambye nti ogenda kuwangula abalabe ba Isirayiri, bakubye Isirayiri emyaka 7, but you are going to bring the victory. Bw'osoma essula ya 8 akanyika 5 agenda ku nkambi y'abalabe bangi benkana musenyi gw'ennyanja Bayibuli begamba. Nawulira omusajja omu ng'ayogera ekirooto, mulala ng'akivunda. So it was a revelation and its interpretation. Bagamba nti Gideon bwe yawulira ekirooto n'amakulu gaakyo n'avuunama n'asinza Katonda. Ebyaddako, God gave him a strategy. Divine assistance came upon his life. Gideon n'abasajja 3 byokka ne basaanyaawo abalabe abali abangi ng'omusenyi gw'ennyanja. Now that is the power of revelation. Kakati kudda ku Elisa, bazze eri Elisa. Elisa bwe bajja gy'ali ojja kwesomerawo n'agamba nti singa tebadde Yekosafaati sandi kutunuddeko gwe kabaka wa Isirayiri mutabani wa Akabu. Genda eri bannabbi bo, bannabbi ba taata bo ne bannabbi ba maama wo. Kati omuntu yenna bw'akujulizanga maama wo njagala otegeere nti tekiba kirungi, kuba kujerega oba oluusi kukolima. Kakati Elisa agamba nti gwe genda ewa nnabbi wa taata wo ne nnabbi wa maama wo, lwaki ojjiza erinze? Naye kati Elisha knows how to receive revelation. Bible egamba nti n'agamba Elisa n'agamba nti mundeetera wano abayimbi. Now that is one of the ways to tap into revelation. Worshiping God when you are challenged. Kati bakabaka abasatu si kya bulijjo okujja nga banoonya omusajja wa Katonda. Si kya bulijjo. This was uncommon. Nene bwe bajja bakabaka basatu, Elisha is not impressed. Era abagambira ddala bano ba politician n'agamba nti mmwe mugende bannabbi ba kitammwe ba maama bammwe. Lwaki? If anyone does not fear God, Elisha is not impressed. Ayogera amazima nga bwe gali. Mukama waffe yeebazibwe. Naye Elisha waits on God. Simanyi bakabaka kibalowooza. When the musicians began to sing, Bible egamba nti omukono gwa Katonda n'okubikkulirwa ne kujja ku Elisa. Oh, hallelujah. Kakati awo, Elisha becomes a channel of God's divine assistance to 3 kingdoms. Ebimu ku bintu byebadde nkusabira era byenjagala okumaliriza nabyo tugenda mu kusembera. Waliwo characteristics eziri mu bulamu bwa Elisa ze nkusabira zibeere mu bulamu bwo, naawe nsabira zibeere mu bulamu bwange. Kuba Katonda mu kiseera kino ayagala kukozesa gwe okubeera omukutu ogw'okuyambiramu omulembe guno. Tayagala kuyamba buyambi gwo beka, ayagala kufuula mukutu okuyamba famire yo n'okuyamba omulembe gwonna. Oteekwa okuba omuntu abantu gwe balowoozaako first when they want to hear from God. Yebadde sala yange. That you will become a person that when someone has a desire to hear from God, they will think of you first. Yesala yange gy'oli. Kubanga bwe bagamba nti tewali nabbi yenna mu Isirayiri. I mean, this is the whole nation. Gwanga ddamba. Naye era baasonga lume ku eri Elisa. Nsaba Katonda kikubeereko. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Naye okufuuka omuntu abantu gwe bajuliza nga baagala okuwulira Katonda ng'ayogera. You must be consistently governed by the word of God, the wisdom of God, and the truth of the word of God. Mukama Katonda waffe yeebazibwe. You know, truth will always
trump facts. Bwe twogera amazima g'ekigambo kya Katonda bulijjo gajja kubetentanga obulimba bwa Sitaani. Truth has the power. It has the power to bend the facts. Ebintu byonna by'olaba by'owulira in the natural, amazima g'ekigambo kya Katonda gasobola okubiweta, gasobola okubikyusa mu linnya lya Yesu. Kakati Elisa agamba bakabaka, go and dig ditches. Kati facts ziri nti tebalina amazzi, ennaku 7 bagenda kufa. They can't feed themselves. Yes, they are kings, but they are desperate and they are dying. That was the fact. But Elisha brings the truth. Go and dig ditches in the wilderness, and God is going to fill them with water. Now that is the fact. Sinsonga omusawo agambye atya, sinsonga bannasayansi balangiridde ki, sinsonga tata yakuzaala oba maama yakuzaala ayogedde biki, sinsonga yakugamba nti nkwagala osobola mu kifuba nga lufuba kati akuyita kyonna kyagadde okuyita. When you get to know the truth of the word of God, it has the power to trump all those facts. Kakati Elisa kyayogera, mwe mugende musime binnya, waliwo akanyirya akanyumidde ennyo, akanyirya akabadde kagamba nti Elisa nga maze okwogera yabagamba nti that is a very light thing before the Lord. Ekyali kirime bakabaka ba mirundi 3. Elisa agamba ekyo kyangu nnyo mu maaso ga Mukama. Kati naawe bwe ekintu kyonna kyolabanga kikutawaanya, whatever you need is, it is a simple and a right thing before the Lord. Mukama Katonda ffe baziwe. Kakati gwe okufuuka omuntu gwe banaajulizanga nga baagala okulya okuva eri Katonda, you must develop a reputation of living by the authority of the word of God. Weezimbe mwembala nti kyonna Katonda kyeyogera ku bulamu bwange n'abantu benkolagana nabo, kusonyiwa, kubaagala, nja kukikola. Kyonna Katonda ky'anayogera ku bulamu bw'ensimbi zange n'emirimu gyange, how I earn, engeri gye nnyingizaamu n'engeri gye nspendingamu, nja kukikola. Bw'okkakkana wansi w'ekigambo kya Katonda, you become a channel of divine assistance. Mukama tayamba buyambi bwo bikka, naye ajja kuyamba n'abalala bangi ng'ayita mu ggwe. Mukama Katonda ffe baziwe. Ekintu ekyokubiri, be someone who has shown yourself to be a faithful servant. Kino kye kiri ku Elisa. Over 10 years, he's serving a man of God. He's not looking for an opportunity to become what he became. He's a servant, simply a faithful servant. Kakati mu family mwoli, God has put you there to serve. Oba olina w'okolera, God has put you there to serve. Obuweereza bw'olimu, Katonda akutaddewo kuweereza. Omanyi, the truth of the word of God is always activated or deactivated by being accepted or rejected. Amazima g'ekigambo kya Katonda bulijjo ekigawa amaanyi oba ekigamalamu amaanyi, kugakkiriza bw'ogakkiriza otwala amaanyi g'amazima ago. Bw'ogagaana, you won't benefit from the power of the truth of the word of God. Kino kikola mu bulamu bwaffe, relationships zaffe, mu nsimbi zaffe ne mu kuyitibwa kwaffe. So be a faithful servant. Ekyo Elisa kye yali era nti mbadde nkusabira wonna Katonda wakuwadde, may you become a model of a servant. Ekirala kye mbadde nkusabira, be someone who is not affected by flattery or by people. Beera omuntu atatambulirira ku kujajjattibwa abantu. Eri abantu bamu nga they thrive from words of men. Gundi agambye atya, bwe bamwogerako obulungi eyo gy'atambula, eyo gy'adda. Elisha bakabaka nabasatu okujja mu maaso go, n'obayimiramu ne bagamba nti mugende eri bannabbi ba maama bammwe ne bannabbi ba taata bammwe. Why do you want to involve me? Elisha doesn't care. What he cares about is the reputation of God, not the reputation of kings. Katibeera omuntu nga totambula ku bigambo by'abantu, tambulira ku kigambo ekiva eri Katonda. Ekintu ekirala, be someone who activates or who is sensitive to the Spirit of God. Nti omwoyo wa Mukama bwakka, newankubadde nga kyagambye okukola oba kyagambye okwogera kiri ridiculous. Kubanga wano kabaka
osanga basuubira Elisa kubasabira Mukama abeeko kyakola. Elisa bagamba mugende musime ebinnya mu ddungu. Osanga bagamba nti ssebo ennaku 7 tetulya, ennaku 7 tetunywa amazzi, ate otwongera mirimu. Be sensitive when the Holy Spirit leads you into something, just do that. Or pastor, what if I lose my reputation? What if I suffer negative consequences? It doesn't matter. Omuntu agondera Katonda tetutegeeza nti ebyo bigenda kubeera birungi. Bisobola okusooka okwonooneka nga tebinaba kulungiwa. Gwe lugendo lwa Yosefu bw'agaana okwenda ne muka Potifari yasibira mu kkomera yamala emyaka 2 but not permanently. Yagenda okuvaayo nga prime minister. Ekigambo ekisembayo, be someone who will speak clearly what God has told you to speak. Yogera Katonda kyakugambye okwogera nga weeyogerako oba ng'oyogera eri embeera oba kusima binnya, just go and dig the ditches. Kale kigambo kino digging the ditches oyinza okugamba so what if siri mu ddungu. Digging the ditches wana ebintu bibiri byendabo. Kisooka God is sovereignty, okukola kwa Katonda. Ekyokubiri human responsibility. Mukama yabagamba mugende Elisa yabagamba mugende musime ebinnya. Ekyenkuba mukirekere Katonda, ye Katonda agenda kuleeta enkuba. Naye nga tannagireeta, he wants to test your obedience. Mugende musime ebinnya. God is sovereignty and human responsibility. Eri abantu bangi abatajja kuva mu mbeera gye mulimu okutuusa nga okoze Mukama kyagambye okola. Oba kusonyiwa osonyiwe, oba kubeera mwesigwa mu byensimbi kuwaayo and tithing until you do what the truth says, you can never progress. Mukama tajja kuweta kigambo kye to accommodate our own weaknesses. Kyabagamba mugende musime ebinnya. Enkuba actually yabagamba nti enkuba egenda kutonnya. Yabagamba nti enkuba tegenda kutonnya, tewagenda kubeera kumyansa oba eggulu okubwatuka. Katonda yagenda kujjuza ebinnya eby'amazzi. That's what we need to do. Sometimes praying and fasting is like digging ditches in the wilderness. Sometimes forgiving that person is like digging ditches in the wilderness. Oluusi okweva mu kasente akatono k'olina oba akangi k'olina n'owagira omulimu gwa Katonda n'owekimu eky'ekkumi obanga asima ebinnya mu lwazi. Oluusi okuvaayo n'ogamba nti banaye Mukama yaŋŋambye bw'ati ne bw'ati, olabanga asima ebinnya mu lwazi. But bw'onookola Mukama kyakugambye okukola, ebisigadde Katonda agenda kubikola. Kakati kasoma akanyiika 18 tugenda mu kusembera. 18 agambye bw'ati, and this is a simple matter in the sight of the Lord. He will also deliver the Moabites into your hands. Kale kyakirimye bwakabaka bwa mirundi 3 okufikisinga. Ekyalema abalina amagye okufikisinga. Katonda agamba this is a simple matter. Mukama Katonda favours. So what looked impossible, which nobody could fix, God is saying is a simple thing. Naawe kyetaago kibwati Mukama yagera olunaku lwa leero. Oba kya bya nsimbi, it is a simple thing. Oba kya bufumbo, it is a simple thing. Or whatever your dream is all about, Katonda bw'ayogera agamba it is easy before the Lord. Kyali kyangu nnyo maaso ga Mukama Katonda okuteeka ekkubo mu nnyanja emyufu. Kyali kyangu nnyo maaso ga Mukama Katonda okuliisa obukadde 3 obw'abantu mu ddungu okumala emyaka 40. It was a simple thing before the Lord. Kyali kyangu nnyo Katonda okuddira omuwala embeerera Mariyamu n'afuna olubuto n'azaala omulokozi gye tuli. It was a simple thing before the Lord. Now in the natural, those things are impossible. Ne maaso ga Katonda, it was a simple thing. Era njagala okugamba nga tumaliriza, it is a simple thing for God to meet your needs. Kyonna kye weetaaga kyangu. Oba oli Ibulayimu owezezza emyaka 10, mukyala w'emyaka 9 temunazaala mwana, kyangu maaso ga Mukama okuwa omwana, kyangu. But he does command that we trust him and we obey him. Kyekinyusi kyatubanja ffe kumwesiga na kumugondera. So amaaso gaffe tugajje ku bitulemye, tutunuulire atalemwa. Ekikeme ekisinga obunene bwe kujja amaaso go ku bisuubizo bya Katonda n'otunuulira ebizibu. Mbasaba
tubeere beesigwa mu maaso ga Mukama. Buli Lwakutaano tukyagenda maaso n'okusaba n'okusiiba tukiteeke that is part of us. Mukama bw'akulungamizza okusiiba even more. Let us be committed to seeking God and serving God. It is a simple thing. Kyonna kye weetaaga Mukama agenda kikukolera mu linnya lya Yesu. Kakati tugenda kusembera oluvannyuma tugenda kusaba akalibe kana baana babakya nga tukyaliko ku Zoom. Njagala okubategeeza nti ekiseera kyatuuka mu Exodus chapter 12 nga Mukama amaliridde okutta buli kiberebere kyonna. Mukama awa Musa okwolesebwa revelation okubikkulirwa n'amugamba nti gamba buli nnyumba yonna ette omwana gw'endiga mudire omusaayi muguteeke ku myango gy'ennyumba zammwe. Mukama n'agamba nti when I see the blood I will pass over you. It was a revelation. Musa teyamala kugenda Bible school nti gibabiyigiriza oba kubaka akatabo kagundi ke yasoma okwogera bino. He got a revelation, and you can only get a revelation when you are intimate with God. Kati okwolesebwa kwe yafuna oba okubikkulirwa mu Musa kwataasa babereberye bonna mu ggwanga nga buli maka amala gonna gali mu kkungubaga. Kaakati tugenda kuba nga tusembera nga nsaba Katonda ne mu kiseera kino ekya COVID, Katonda akusseeko obukuumi. Let there be a pass over your life and every member of your family. Mukama Katonda affe bazibwe. Bono banga osome mu kitabo kya Matayo ssuula ya 26. Yesu ali kukyegula ekisemba. Bw'obanga olina ekikompe kyo nja kukusaba ndaba ekikompe kyo w'oli awo. If you have your cup, hold your cup. Kukyegula ekisembayo. Amina. Eri abalina gama ziri ez'edda. Singa ne mu kanisa osanga tusembereramu. That would be wonderful. Mukama yebazibwe. Kukyegula ekyasembayo, Yesu yamenya omugaati n'abagamba nti omubiri gwange gugenda kubetentebwa era mugenda kutola guno mugulye. Nga amakulu gali nti his life was cut short. Cut short. Ennaku zino singa bagamba nti omuvubuka myaka 33 yafudde, ojja kuwuliranga teyandifudde ya 33 gyokka, but his life was cut short. But that was by God's design. N'omubiri gwe gwabetentebwa asobole okuwonya emibiri egyaffe. Gwakubwa emiggo natulikuka omusaayi yenna asobole okuwonya emibiri egyaffe egibadde emirwadde. Kati ngenda kukusaba nga tugenda okulya omugaati guno ofune okubikkulirwa okwa kino nti amaanyi ga Mukama gakuyitemu gakuwonye ebirwadde byo byonna by'omanyi nebyotamanyi. Amaanyi ga Mukama gakusumulule byonna ebibadde bimenyese mu bulamu bwo ne mu famire yo ne mu mirimu gyo mu season eno ofune total restoration. Katonda ayinza byonna nkwebaza olwa elements season omugaati n'envinnyo. Nsaba Katonda ayinza n'otuwa okubikuba nga bwe tusembera olunaku lwa leero, maanyi agasumulula, amaanyi agawonya gatubuutikire ne famire zaffe. Era omwezi guno ogw'omwenda gubeere very significant. Gubeere omwezi gw'okubuutikira nti obadde naffe tukuumye mu linnya erisinga amannya gonna Yesu Kristo. Amen. Amen. Kola omugaati guno ogulye mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amen. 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 Webale Yesu. Kunaku lumu yakwata ekikompe n'agamba nti kano ke kabonero ak'omusaayi gwange gy'endagaano empya gye nkoze nammwe. Bwe tuba nga tuli mu ndagaano ne Katonda katumanye omusaayi gwe gwayiika, si kutunaazaako bibi byokka, nyino tunaazaako bino ebibadde bitulondola mu famire z'ewaffe. Era ng'onywa ekikompe kino Katonda akunaazeeko ennaku. Katonda akunaazeeko ekyo ky'okugaanibwa. Katonda akunaazeeko okutandika ebintu ate n'otabimaliriza. Katonda akunaazeeko buli kintu kyonna ekyayogerwa oba ekyakuwandiikibwako ng'okimanyi oba tokimanyi naye nga kiziyiza amadenda go. Katonda ayinza ffenna nga tunywa ekikompe kino, nsaba Omwoyo Omutukuvu okumanyira obulamu bwaffe
maanyi ag'endagaano gali activated mu bulamu bwaffe ne mu famire zaffe. Tola ekikompe kino okinywe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amen. Bina. Amen. Jona katujje. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Mwebale kusembera. Kakati njagala tutwaleyo eddakiika si nnyingi olw'obudde tugende mu kusaba. Tukkirize Katonda eyawa Erisa okubikkulirwa. Abeeko okubikkulirwa kwakuwa okuli personal. Bonna Mukama wanaakugamba okusima oba okukola oba okusonyiwa okuta oba okukwata oba okunyweza, Katonda akuwa amaanyi ogondere ekigambo kye mu linnya lya Yesu. Kayiteeke emikono gyo mu kifuba, njagala tusabe olunaku lwa leero. Katonda oli Katonda w'endagaano. Oli Katonda yayamba bakabaka newankubadde nga baali tebatambulira mu makubo go, newankubadde ng'omukono gwo ogumu gwali gulese judgment, omulala gwaleeta okusaasirwa, n'owa Erisa okubikkulirwa okwataasa obwakabaka bwabwe n'obulamu bwabwe ne bonna bali bakulembera. Kyenva nsaba Ayi Katonda ayinza byonna mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda. Nsaba omwoyo w'amagezi, nsaba omwoyo w'okubikkulirwa. Ebintu byonna omuntu yenali mu saavisi eno byalabanga ebitasoboka, byalabanga kinaabaawo kitya. Nsaba Mukama Katonda ayinza byonna olunaku lwa leero wabeerewo okugonjoolwa kw'ensonga ezo mu ngeri y'obwa Katonda. I pray for a supernatural solution for whatever looks impossible in your life, in the mighty name of Jesus. Abantu bonna be weetaaga Katonda akwateko, abali mu ggwanga n'abali mu mawanga, Katonda bakukwatireko. Katonda ayogere nabo mu lulimi lw'otasobola kwogera. Katonda amatiza omuntu oyo ku lulwo, yadde ebigambo byakubula ebyokumatiza omuntu oyo mu linnya lya Yesu. Katonda ayinza byonna nsaba nga nkontana n'ebirwadde ebirumbagana abaana baffe, ebirwadde ebijja nga twakamala okufuna ensimbi ne zisaasaana nga zigeredde mu bintu ebitategerekeka. Ekyo ekigi ky'omulabe Sitaani nkiziba mu linnya lya Mukama Katonda ayinza byonna. Taata, nsaba omukisa ogutaliiko buyeneke eri obulamu bw'abaana bo mu linnya lya Yesu. Mukama nga ono waliwo abantu bali mu saavisi eno nga bali mu ngatto z'abakabaka bali abasatu, tebamanyi kyakukola, tebamanyi kyakwogera, tebamanyi kyakusalawo. Taata ayinza byonna nsaba bayambe, kubanga asinga Erisa ali wamu naffe, ye Kristo Yesu Omwana wa Katonda. Yogera nabo, bawa amatu agawulira Ayi Katonda atakyuka. Nsaba omwoyo wa creativity ne ku kikwatagana ne business and extra sources of income in the mighty name of Jesus. Ayi Mukama lwa abantu abalala nga bali mu ngatto z'Erisa, bantu babeesize okwogera nabo, kubayamba okubira ku lwabwe, naye nga tebamanyi kyakukola. Beetaaga divine assistance basobole okuyamba abantu bali mu maaso gaabwe. If anyone is like Elisha, I pray for a mantle of revelation to come upon your life in the mighty name of Jesus. Taata ayinza byonna emitima gyaffe gyongera okukaabirira ku lw'abaana baffe. Taata, wakimanyi ekiseera nga kino nga kigenda kubeera, okumpi emyaka gigenda kubeera 2 nga tebali mu masomero. Ne tukwesize Katonda ayinza byonna okubayamba ne mu kiseera kino ekizibu. Bwe yajja Musa mu myezi 3 mu kibbo, n'akula n'afuuka omusajja ow'amaanyi, si mulembe gwe gwokka, na kaakano bye yakola bikyali by'amaanyi. Bw'otyo bw'oyimusa abaana baffe Ayi Katonda atakyuka okubajja mu mulembe guno Ayi Mukama, bafuuke ab'amaanyi okusinga ne bwe kyandibadde yadde singa COVID teyaliiwo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda. Abazadde Mukama tuyambe tukwesigisa abaana baffe, tuyambe tuwumulire mu ggwe Ayi Katonda ayinza byonna. Abaana baffe bataase evil influences Ayi Mukama, olwo Mukama wange abaana bali vulnerable, betuwulidde abafunye embuto nga bakyali batineja Mukama, abakabanyiziddwa mu famire zaabwe. Taata onyiga ebiwundu by'abaana abo, basaasire obasumulula Ayi Katonda atakyuka. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, gwe balwanirira ebyo babonaabonera nga tetumanyi Ayi Katonda atakyuka. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omwana wa Katonda. Mukama tuyimusa state y'ekkanisa, tukwegayidde Katonda ayinza byonna, buli kinoomu ku ffe otuyamba okuwummulira mu ggwe Ayi Katonda ayinza byonna. Tuleme kuba na ndowooza nti only kale singa kibadde bwe kiti obulamu bwaffe bwandibadde better. Nedda, olw'okuba tukulina, our lives are already better. Si lwakuba nti ebintu byonna bitambula bulungi, but regardless tusaba Katonda ayinza byonna
bakkiriza bannaffe balimu okunafuwa mu kukkiriza, balimu okunafuwa mu kusiiba, balimu okunafuwa mu kusaba, balimu okunafuwa mu kusoma ebyawandiikibwa Katonda ayinza byonna. Tusaba Mukama nti mu kiseera nga kino otukumemu omuliro ogutabadde gwa bulijjo Ayi Katonda ayinza byonna. Uncommon fire of the Holy Spirit to be upon our lives. Tubatize mu muliro ogw'okusaba Ayi Katonda ayinza byonna. Gye tulaga yonna Mukama tube nga tubumbujja bubumbuzi Ayi Katonda ayinza byonna. I pray, Father, in the mighty name of Jesus, for divine empowerment. Buli kino mukuffe abeere omukutu. Let every one of us become a channel of you assisting our generation. Twebaza Katonda ayinza byonna. W'omukisa emirimo gy'emikono gy'abaana ba Katonda atakyuka. Gabirira kusinga ne bwe kyali Yakobo tannaba kujja Katonda ayinza byonna. Weebale Katonda w'ekisa bwe tukkiriza oli wamu naffe, oli wamu n'eggwanga lyaffe Katonda ayinza byonna. Mu linnya erisinga amannya gonna Yesu Kristo Mwana wa Katonda. Amen. Amen. Abane mukaba nnyo omukisa. Amina. Mwebale kubeera ku service y'olunaku lwa leero. Tubaza mu maanyi twongere. Amina. Amina. Mukama abawo omukisa mwenna. Amina. Twongere okuwagira omulimu gwa Katonda mu by'ensimbi zaffe. Twongere okubuulira enjiri gye tuli. Amen. Erisa wa Katonda atenda okukkirawo mu linnya lya Yesu. Amen. Kale, Mukama nnyo omukisa. Oba olina gweyagala okubuuzaako Kemi nkulengedde awo Mukama akw'omukisa. Shalom nkulengera awo ne bato bonna. Amen. Amen. Pastor Walugembe muna Mukama bawo omukisa. Amen. Nsumba Mukama kwenye omukisa ekigambo Amen. Omukisa tugutwala mu linnya lya Yesu. Amina musumbange Mukama akuwa omukisa. Amina sebo. Tweyanze ekigambo si. Nange nkulengedde. Mukama bawo Amina. Shalom. Pastor, God bless you. Thank you for the word this evening. God bless you so much. God bless you, Doctor. God bless you so much. Mukama akuweere ddala omukisa ogw'amaanyi. Amina. Omukisa ogw'amaanyi ngutwala mu linnya lya Yesu. Bye bye. Shalom, Antilia. Bamugembe n'omukyala Bawanda Mukama bawo omukisa. Amina Mukama. Amina. Omukisa. Mukama bawo omukisa. Tweyanziza naffe gye tuli tubatumidde mwenna Mukama bawo omukisa. Webale kuweereza musumba waffe tweyanziza Kenisa z'okulabako omusumba wa Lugembe bane Dr. Francis. Kama akuwa omukisa mukwano. Amina. Amina. Tubatumidde twagala nnyo bali mulabirira Mukama bawo omukisa. Thank you everyone for joining. Thank you so much. Oh, Teacher George, thank you for the ministry. Pastor, thank you so much for the Amina. word. Amina. Bye, mommy. Mommy. Good night. Bye, shalom. Brother Makoma, bye. Mami nalo Mukama akuwa omukisa. Shalom Gabi. God bless you. Bye, shalom.